keye yongereyo Tuwaye Amooti seven yebibina mu Uganda biguddi ate bichagwa nakwezi sento noto notulabye Eagles production nabayimbi abalala abachali ku scene abapya tuulidde baawukana basiri art mu Uganda field ya arts katemba nokuyimba oloza eragawa abantu bagala kuyimiriranga basa kinomu wabwe ekintu kyenalaba okusinza ku experience nagenda okukizuula nti change bwejja yena abayokosa ate yina beyamba katonda ndozijjukira kubanga muzika mamalula famire awaluwa abaana batuviirako bonna abalina talent kadoma Bagala, Kazoba, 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 Kazoba,
eba katonda yagala abaana abalala buli abaana balina talent bajje era nobula bayanga Eagles Production batandikawo neva batandikawo Golden Band tulina okulabanga waliwo abaana abazze mu Eagles abaana abapya balina talent so changes zino kyenti ezo ne mu kino ogenda kuzuula abaana abapya ojja balaba otye kubanga auditions kulwokuna luno nkyawandiika abaana mbagezesa nage manjaganyo talent ate ndispecting a talent kubanga ekintu kyekikulu nnyo buli muntu buli mu talent buli mulimu omuntu mulimu gwakola talent yesookera ddala kabe Frank walusimbi abasoma mawulire bawasomanga nabo bangi ninga babatuzizaawo niyo bera okibayita amagezi nga makintu kizaali tosobola kulwana naki kulwana nakyo enakulwana nakyo omuntu akirina aba akirina aba akirina ne mu drama bwe yagala okukola uzuuleyo nti ne mu drama bwe kiri nti nyina abaana abalina ebitone nayo nawozinaga nti ya era nakulina performing ako nabo ku stage nawulyanga ddala kati nzeewonze muntu omutuufu nga nvaamu n'ebintu ebiki ebipya nawe byawulira ebipya ngena okulaba kati ne nabo abantu badde nabo nti badde bajja kunsembya mbengasi bagambye nti Amooti waggwamu so ng'ebintu nkyakola ki nkyabiina emizannyo gya TV emizannyo gyaki kati bwe mpulira buwulizi oluusi lugambo empulira nga nti kati TV zaagala 70% 80% local production yes nkukakasa era nze kano kebali tusitopinzeemu wano amalula kebadde sitopinze mbadde nkiraba nga ndaba industry entertainment kukwatagana ne comedy alokinz bigenda kusumuluka era ojja kulaba ku TV kwen TV nga ndeese ekintu nayo kenyini Frank ogaye nti ya ne TV endala nayo ntekeyo ekintu ne TV endala ntekeyo ekintu nga byanja kutembe kukola ki TV kuno kwetwa abamanyira we zagenda ziwera mwagenda mwongera okusaasaanya ebintu byammwe mwine engeri gye muzifunyemu ng'ogyeko okubamanya nti Amooti wuuyo naye financially TV tuzifunyemu amannya ne concert zitutegeke ebbali abantu tumanya naye nga yo content nti ebintu byolese ku TV bibigwa tubifunyemu olw'ensonga nti tubifunyemu kubanga oli disorganize tolina muntu akumanage nga alina kuwasaganya bintu ebyo gwe sango tadde butesi kintu ku TV kiraga ko en TV abantu bakubire ndu eba nayo nga tofunyemu kati n'abantu aba kyemanya ti ku en TV kirala nnyo because TV si ya kuwala en TV ojja kubuuza abaali balese wano emizannyo gyabo en TV olaba bavaawo bamwenya aha enkola yaabwe eri professional ba respecting a talent sinagikolamu n'enjimanyi comedy omusanze otya ndamuyina ebintu bingi byemukolaawo nendozo bamuli inspired by society generally mu Uganda fena yembera mwe tutambulira ya comedy bana Uganda febe mujako inspiration kwe muvo kole bintu bya mu bisere bisinga bo introducinga we kintu ekitanda ba mula nga to chikopie bo okopa walusimbi oyongera kututumula walusimbi wabula boli ya we kintu wasicha walusimbi nga chicho ato oya ovayo mangu okitegedde kati bwe nze saagala bintu bya kopa
njagala nkole ekintu nga nze nkirowoleza nga tekinaba kubaawo innovation ekinjawulira ddala kuki kubalala kubalala bwintu bwe nkiraba naye nga ffe nga bannayuganda bwe mutuulaawo mulina kye mutuyigirako ne mugawa ku stage leero tuteeka okukola ku nsonga eno nnyo nti ova bw'ofunanga omuntu ku stage n'akuimitatinga kuba twandika bya Museveni twaba imitatinga sebaana challenges n'ozifuna sebaana n'omusanga mu lukubo kwanza enkola ku radio olusazize program y'okola lwaggulu ateeka olwo lunyini ate yayingira n'omusanga muyisinganya nakutandika ku lwaki donation wane nayomba naye nga ebiseera bwakomedi bayitaba namumanya kati walusimbi naawe eyo waliyo omuntu waliyo omwana muto era naye bwanaaokulaba nga amawulire agasoma ng'afulungya dda bulungi ne mbaana bange ennyini abape bennyina lumu nja kuyita mu sho oseke ngaolaba ddala omwana akwogeza nga bw'ogasoma buli bikolwa buli kimu kyona nga bwekikaji naawe ogambe nti ya naye lwaki muwemula nnyo mu bintu byammwe ebyo mu kusookera ddala abantu bye baagala abantu ndaba baseka bagweri naye nga mmwe muwemula waliwo okwemulanga kwa kintu kikulu nga muntu mukulu yalina okitegeera ekigambo nga komedi olina okyogera kubanga tulaba ano nze ndaba ano ku DSTV n'emizanyo gye mutulaga kuno ku TV nga abazungu bawemula ate bo bawemula ebintu ebye nga binene nannyo neffe eno tukitwala ngaki lwakuba olulimi si lwa omuzungu agamba private parts gwebwogamba nti noga nti ebitundu byekyama ye omwana omuto osa kuteeka bitundu byakyama wabula gwe omulabi gwoba wemudde gwewe wemudde naye nze mba sikoze ki nze alowoozezza ebuziba w'ensonga eyo gwe weoyitawo naye nze mba nkomyawo gwe newekanga gwe omulabi nga wewemudde naye nze mba sikoze ki siwemudde oba naawe kyekibeekigendeerwakyo bwabaawo mpozi nga mulimu abantu abala kiringa omuntu bwanakoppa naga nti Amooti akoze jjoko bweti kati n'agikoppa ate n'agireeta bubi aye naawemulirawo dda nakolaki nakikubawo nakikubawo nebiggwa nga abantu bamusobozeza abantu si basiru tosobola kuwemula mirundi ena ne batakugoba yandiba no emu ku challenge gye mugenda kubanga saamalula yokka naye ebibiina bingi kati ebya stand up comedy ebize ebimu byogera luzungu kati ate n'ebintu byebagambe bebatuye challenge okusomozebwa kwe muyinza okufuna omunaayagala okutumbula ebintu byammwe ku TV n'amaanyi amalala amajja kyandibeera ekyo nti editor wa TV owa producer agambe yo line tesobola kuyita tugitte bwe bagita joko yonna gy'obadde okola ebeefa kati siringa bonookola stand up comedy mbadde ndaba wano stand up comedy w'abaana ku stage ng'omwana aba akola joko olokola tu omunemulakati akokakokakatu kamala okutta ki kiri eri gwe omuzadde kati ensi ekyuse buli kimu kikyuse kuba twagala tuwa okusomooza erimu abakola ebintu ebyo yes olaba enkulaakulana mu uganda ezze enkulaakulana bw'ejja mu uganda paka buli muntu owa wansi ne mu art bikyukamu tuukako kati kyovula kisaawa zino ndaba ku TV gyatuteekawo akantu mulina bugambo mutekawaawo parental guide kikola nnyo program webatenatandika omwana wo omugyewo kati gw'omuzadde kikuŋŋaanya abaana bo basibire mu kisenge kubanga ogenda kulema naye obwana bw'ennaku zino oba okyakkiriza okubeerayo mu bisenge ate nakikolera ki bwagamba following program is 16 and above tulina neri kati gundi zizino zamaze tuli ku gundi DSTV nsegedde tuli ku gundi kati buliwo muli mugira ki akantu kayo mbanga y'akantu kayo kubanja kutuuka okuzanya ne firimu nga olusimbi nyino ngenda kunaabanga neetaaga okugyako essaati neyambule nga tebalayo ebitundu byakyama naye ngaakabina akaamu nti balina okukalaba nga bwe ndaba mu firimu naye nga nakuwoninga dda nateekawo wali nti parental guide so mu bufunzi olinga aga nti TV nazo ziwoninge abalabi exactly kubanga TV zino zitukugidde nnyo nti ebitone byaffe babiremesezza okuwegira nga balimu kino bannanga ate abaana banakiraba ti abana ekyo naye nga time ejja kutuuka n'abaana obudde balaba ebintu byabwe by'abaana kibula muzadde na oba ne TV bbiri eyakatuuni w'abaana neyammwe abantu abakulu bwe tuba n'emizanyo gy'abantu tujja kugaa Christmas naye tukutuuka tugaane nti banne the new Amarula production eyinayo Christmas party y'abaana tulina obuzanyo bw'abaana obwombulina obutomooli ne side mirror tubaire tuzanya ng'era olaba n'omwana omuntu azaalibwa musanyufu kubanga ebintu ebimu abadde abiwulira tuzanya ebintu ebibadde biriyo lukwagwa mukubye ttiya gaasi n'omwana n'aseka nga laba bakubye ttiya gaasi nekimusesa naye waliwo ate mu firimu wano gye tulaga ng'aba TV mulina otukwambako ebintu byaffe bibiveeyo nti
Nzinja kwagala okujjamu esaati jaso kulaga obulaza ekifuba TVM. Tunabiraganga ku 8 ekiro. Ah, oba 8 ekiro era bajja kubeera ku bakola ki? Naye okujjamu obujja esaati omuntu najja atambula bwati. Oli wa TV naga. Lwaki Amooti nkyasasula omutwalo gumu okujja okulaba? Oba ekibiina kyonna ekirala ekya comedy. Lwaki nsasula omutwalo gumu? Oba ebiri. Value kije mumpa. Kati kinafe tutandise okitandika okirowoozaako naffe abazannyi naffe tubadde twagala nnyo sente nga tubalumirirwa tusaba sente ne bigenda okugwa ku stage tufulumiza kasasiro ne tufuluma nga twesooza abantu abo boolaba abo walusinga bazze obbalaba si musiru era bwabayaga ndi kale mwezi bye kati naddamu era nga wulya olanga ekirala nga era jjagezese ayina okulaba era omuzzeemu kintu kyekimu kivaamu nga bagenda beesala mpola paka olunamala noweetula ki neweetereza n'oba nga omuntu kuba sente muzirina naye mwagala nnyo sente zammwe ng'ekintu kyemusasulenga kirimu omuganyulo zeganyuddwamu ne bw'osaba 5,000 n'obw'osaba 10 ne bw'osaba 3,000 muzirina kuba wano balita bulesi jasi muyimbi kuva bulaaya najja wano kuserenda n'abeera awo abantu basasula 5,000 ate nga nkakasa nange njja zibasasuza ate nja basasuza kakadde one day era ojja kuwulira nga ndikakadde ate bajja kasasula nga bantu basanyufu naawe kinyira wagane eddala kyekyo kipyaki naye nga tugenda kubanga kitambula bulungi nnyo nga tuyambiddwako media TV stations zituyambe TV muzeetaaga ne gavumenti yennyini industry eno egezeeko okulaba nga etwayuka financial support twagala okukola ebintu bingi walusimbi nze nkula kyekiri ku ground twagala okukola ebintu abantu balina talenti naye osanga omuntu agenda okufilminga akafirimu kyabambe balina kakamera kamu ekigambo owegaboogeza ekigambo nti nyenda kulya chapati olina okyogera emirundi 20 owa kamera nadde eri nadde eno agenda okudda eno so nolaba industry yaffe eya entertainment tenakola ki kuyimuka waida waiwo nga sente weziremedde awo ngeraba obimanya ebintu byaffe naye ebitone byaffe bye bigenda okweyimirira kipyaki kyogenda okuleeta mu kibiina kyo kyobadde tokola mu amalule ery'enkadde ekipya byengenda okuleeta bingi olange nti ngenda kubeera kabulendwa ngenda kubeera watujje nga tupapa ebipya byengenda okuleeta bingi nnyonnyonnyo nakusookera ddala nyagala TV nsooke mbalaga ebintu ebininawo abantu bafune amaanyi agajja ne mu sho okubawulira nti the new nyala kwongerako n'akagambo eyamooti kubanga omuntu abeere mukonkusuwa kubanga ojja kwesangana balina bo balanga amawulira family sagala abeere confused amawulira family ne the new amawulira production ongerako n'akagambo eyamooti nti ngenda okulaga wano ekintu ku TV emanyi kireese wano nekirabwako kiri ekyo kibeera serefu kyekola kyokka era omuntu agenda okulanga nti banne ngenda kujja eno bw'okola erinnya bw'okola ekintu walusimbi tolanga osoma amawulire naye nga nalanze bulanzi ne ngamba nti the new amawulira production ewerekeddwako walusimbi agenda kujjayo ng'omugenyi omukulu ajja alabe waliyo abantu ng'enkumi ezi n'asasula akulaba bulabi njagala nayenzannye ku bintu byammwe ebyo oba ozannye nakyo kirungi kubanga nakyo kibanga kirungi nti nze ndaba wano ebintu ndaba ennyo firimu z'abazungu naye nga mnyiwe okuyigamba iraba ng'olaba omuntu muyimbi ate akulaga nti ne mu firimu azannye aye nazannya bulungi ngaali ngaakimazeemu emyaka nakulaga nti mukino kitegeeza nti abantu baba n'ebitone bingi baba n'ebitone walusimbi omumanyidde mu bbala yakusoma amawulire najja kusupurizinga waliyo sho walusimbi azannye ne walusimbi naagambe nti nange kino mbadde nkirina kindimu kivaamu nga naawe talenti oyongera okufuna kasente mpolampola naddala ng'obadde ofunye abantu abapreciating omuntu aappreciatinga talenti otukoze bulungi webala okukkiriza okujja ku benchi ne banno bwe mwali tujja kubanoonya nabo batubuulira ebigambo webitambula balemega omusajja yazze n'atunakale ebirala okola ki ng'oggyeko comedy nkola ku radio station najo egyo gyenkolako ntinye experience at least nakola ku radio siva emyaka 10 kati ndi ku beat era beat ogisanze otya beat ate yo yensinze nokungi yenkyusiza nannyo kubanga ate naye enkola yaayo eri professional naye bingi byenjiyigiddeko bingi oyo Amooti omubalanguzi oba Alan Mujuni erinnya lye eryaddala kozi bakuzala mu district yawo mpiji Mpiji?
Okay, amanya mwasengu kana go. Story mpambu ni mu season 2 yeye nimbali nje ndiko mau. Nombuza jembu de wage nayo. Okay. Kale mutukoze bulunjo okuvayo naje twatandikide tuja kudinga no mulundi omulalanze Frank Olsen.